Bugingo oli musajja mukodo nnyo. Wawaddeyo akakadde kamu kufa kwa mukwano gwo taamale mirundi. Kusende zomaze ngobba ku ndiga. N'otola miliyoni emu kufa kwa mukwano gwo mirundi. Just one M. Biwale ogerera Bobi Wine wano mu kufa kwa Katoro wa mati yawayo miliyoni emu nga amabugo. Aha. Kati gwe waddayo mmeka kufa kwa mukwano gwo ssebo? Just akakadde kamu ku bugingo. 1 million. Abantu nga muli bazibu. Wayogerera Bobi Wine wano kufa kwa Katoro wa manga waddayo miliyoni emu. Mukyajjukira abantu bamwerabira. Neka tine ya todaka kadekamu. Atenga right now alimu kubandiga. Aziga mazisonde satellite. Jivalike sawa zinu. Jalimu kubira kendiga. Enako yunga nye mabigabade ya kabe ndiga milioni zini inga muata. Mbuza satellite. Neno otola kakadekamu. Kusente abantu ziba kuwa kuchituti. Jasi 1 million mkufa kwa mukwano gwo mirundi abadde agamba bugingo mukwano gwange naye n'owaayo miliyoni emu yokka 1 M. Wakiri wantwadde ku sente za satellite n'owaayo wakiri miliyoni nga 5 bamukaaga kati kakadde kamu kagenda kukola ki kufa kwa mirundi bugingo akakadde kagenda kukola ki ssebo looza wakiraba. Wagena ano n'owogganira Bobi Wine ngwe awadde yakakadde kamu musajja mukodo nnyo. Aha. Loza naye kikutuuseeko. Ate gwe wandibadde osinga n'okuwaayo sente kuba walozaako kufa. Wanditegedde nti sente tezirina makulu n'otola miliyoni nga 10 n'oziwaayo mu kufa kwa taamale mirundi. Sente za Pentagoni wazibe az'abantu. Pentagoni wagisirisa n'ogisirisa. Kati waze ku satellite jo biraka abantu. Naye bannaye bana Uganda muli basiru. Bansonyi w'okwogera bwenti. Ne muli basiru nnyo. Wano mu Buganda, amabugo tebagasalira muntu. Omuntu yenna bw'aba afiiriddwa, okwata ekyo kyonna ky'osobodde, ky'oyina okuva mu busobozi bwo, kisobole okuyambako abakungubazi okukola enteekateeka z'okuziika omugenzi. Naye bino byonna byatandikira ate ku mukulu pasita yennyini. His Excellency Chagwaino Batisentamu bwe yakwata akakadde ka shilingi n'akawaayo mu lumbe lwa Katoro bwama. Ne bamwogerera nnyo ne bagamba omusajja omukulu n'owaayo akakadde kamu kokka Katoro bwama abadde munnakitone munno. Kyewuunyisa nti yabyogera yali tamanyi nti ate naye lulituuka. Olwaliro omufa yattamale mirundi gwatugamba nti abadde nfanfeewe era naye yakoze ekintu kye kimu n'awaayo akakadde ka shilingi kamu. Olwalira abantu bagezaako kumujjukiza nti ssebo okitegedde nti amabugo tebagasalira. Okitegedde nti omuntu owaayo okusinziira ku busobozi bwo. N'olwaleero musajja mukulu kati y'emboozi kubanga ate ye yakawaddeyo mu kamera kyokka ate nga yaakamala okwogera ebigambo nga byogerera munne. Waakiri osanga singa teyayogera era naye teri yandimulingiriza nti wawaddeyo ssente mmeka ng'amabugo. Kubanga nga bwe nkugambye nti amabugo tebagasalirangako ku oteekwa kuleeta ssente weeziti oba weeziti. N'otola miliyoni emu kufa kwa mukwano gwo mirundi. Just 1 M. Biwale ogerera Bobi Wine wano mu kufa kwa Katoro wa mati yawaayo miliyoni emu nga amabugo. Aha. Kati gwe waddayo mmeka kufa kwa mukwano gwo ssebo? Just akakadde kamu ku bugingo. 1 million. Abantu nga muli bazibu. Wayogerera Bobi Wine wano kufa kwa Katoro wa manga waddeyo miliyoni emu. Mukyajjukira abantu bamwerabira. Neka tine ya todaka kadde kamu. Atenga right now alimu kubandiga. Aziga mazisonde satellite. Jivalike sawa zinu. Jalimu kubira kendiga. Enako yunga nye mabigabade ya kabe ndiga milioni zini inga muata. Mbuza satellite. Neno otola kakadde kamu. Kusente abantu ziba kuwa kuchituti. Just 1 million mkufa kwa mukwano gwo mirundi. Abadde agamba bugingo mukwano gwange naye n'owaayo miliyoni emu yokka. 1 M.
wakili wantu wade kuseteza satellite. No wayo wakili miyo ni inga tano wa mukaga. Katika kadeka muka genda kukulachi. Kufa kwa mirundi. Bujingu. Akakadeka genda kukulachi sebo. Noza wachiraba. Wagena anonowo gani la Bobi Wine. Mwe, awade ya kakadeka mu. Mwe, musajia mkodo nyo. Aha. Noza nae chukutu useko. Atego wandi wado singa no kuwa yosete kuba waloza wako kufa. Wandi tege denti sente tezina makuru. No utola miyo ni inga kuminozi wayo mkufa kwa tamare mirundi. Sente za Pentagoni wazibe azaba. Pentagoni wajisirisa no jisirisa. Kati waze kuseti la itijo bila kawa. Neva nae wana Uganda moliba siru. Banso nyu woko gira wenti. Ne moliba siru nyo. Pentagoni bajiba ne wale moku jivawa. Kati ateka timusonda seti la iti.